If you truly value her, never make these costly relationship mistakes. Bw'obanga omukyala ddala omwetaaga ensobi zino wammanga tozikolanga. Many people think they understand women, but they don't. Abantu abasinga mulowooza nti abakyala mubategeera naye bambi temubategeera. Yes, a woman may forgive mistakes. Omukyala ayinza okukusonyiwa olw'ensobi z'okoze. She may forgive moments of weakness. Asobola okusonyiwa mu kaseera w'otendewaliddwa. She may even stay when she's hurting. Asobola n'okusigala n'ate ng'alumiziddwa. Not because she's weak, si lwakuba nti nno munafu, but because she believes in love, in hope, and in emotional connection. ne lwakubakkiririza mu mukwano, mu ssuubi n'okukwatagana ddala okw'omu bwongo. However, wabula there are certain mistakes that change how she feels or how she sees you forever. Waliwo ensobi ezimuleetera okukyukira ddala ng'omukazi oli gwe wali omanyi nga bw'osobya ne weetonda akkiriza n'atwala okwetondaako kati nga bw'omusanga akuvuma buvumi. Waliwo ensobi z'okola nga tali kusonyiwa. And not because she wants to stop loving you, si lwakuba nti no bambi n'agenderera kubanga ayagala kukuma kukwagala, but her heart is no longer feels safe with the same way. Naye omutima gwe tegukyawulira bukuumi, tegukyawulira mirembe nga guli naawe. Here are the sum of those mistakes. Ze zimu ku nsobi abasajja njagala muwulirize temukola nsobi zino. Making her feel unimportant. Okumuleetera okuwulira nga atali bwa muwendo, atalina mugaso. She may not complain every time, ayinza obutayomba buli kaseera, but she starts to withdraw emotionally. naye atandika okuttyako obwongo mpola. Because everyone deserves to be valued. Kubanga buli muntu ayagala okuwulira ng'awulira omugaso. Ekyokubiri, disrespecting her feelings. Okutandika obutawa kitiibwa kyawulira gy'oli. When she opens up and you dismiss her, bwakugamba nti nenga mpulira nkusuwa njagala haaga bandizeeko kewaka naye n'otakiwabudde, or make her feel like emotional don't matter. oba n'oleetera omuwulira nti ekyo kyawulira tekikola makulu. 3. Ekyokusatu, breaking her trust repeatedly. Okutta obwesigwa bwe emirundi egiddiŋŋana, n'akukwata ne maidi, n'akukwata ne neighbor, ate laba bw'aba atambula ate n'akusanga ku mabiito. Trust is one of the deepest emotional investment a woman makes. Obwesigwa kye kintu abakyala kye basinga okuteekamu ennyo. When it breaks again and again, forgiveness may come, but singa trust. ogenda okimenya akaseera nga kigenda kiddiriŋŋana ng'okimenya ebiseera ebisinga kimuwa obuzibu okudda. But trust's harder to rebuild. Ekyamazima obwesigwa kye kimu ku bintu ebizibu ebikyasinza okubeera ebizibu y'okuzimba. 4. Ekyokuna, taking her love for granted. Okutwala omukwano gwe ng'ekyokuzannyisa. When her efforts, care and presence are tested like they are easily replaced. Bw'ateekamu obudde bwe n'akufaako n'ayogerako naawe n'akola ki naye ng'omulaganga ekintu ebyakola ebyangu by'okufuna omulala n'abikkolera. She begins to realize she deserves better. Atandika okukirowoozaako nti naye nandibanga neetaaga ekisukka ku kino. 5. Ekyokutaano, failing to stand by her side when it matters most. mu kaseera mwasinga okwetaagira akaseera ak'obulumi naye kaba kaseera kassanyu ng'akwagala awo naye n'olemerera okubeerawo. A woman never forgets how you treated her during her most valuable moments. Omukyala teyeerabirwa mu ngeri gye wamuyisaamu mu kaseera kasinga okutiitibwa, mu kaseera kasinga okwagala birthday. 6. Ky'omukaaga, making her feel alone while still being in a relationship. Okumuleetera okuwulira ng'ali singo naye ng'ataali mu bufumbo. One of the most painful feelings is being with someone yet feeling emotionally alone. Ekimu ku bikyasinza okuluma kwe kubeera ng'olina omuntu mu bulamu bwo naye ate nga mu bwongo owulira ddala nga tali tofiiringa kubeerawo kwe mu bwongo bwo. 7. Ekyomusanvu, losing her respect. Ekitiibwa kye, okumuggyako ekitiibwa kye. Love and respect are deeply connected. Omukwano n'okuwaŋŋana ekitiibwa bikwataganira ddala biringa balongo bwe biti.
Once respect is lost, ekitiibwa kasita kibula the relationship rarely feels the same again. omukwano tegudinda kuddamu kubeera kyekimu nga bwe gwali Because respect is the foundation that keeps everything strong. kubanga ekitiibwa gwe musingi ogukuuma buli kimu nga kinywevu. Sometimes it's not the loud mistakes that end the relationship. Ebiseera ebisinga si zeezo ensobi gwe z'olowooza ez'amaanyi ezimu ze zimalawo omukwano gwammwe It's the quiet, wabula akasirise repeated emotional wounds ebyo ebiwundu by'oteeka ku bwongo bwe that slowly change how someone feels. bye bireetera omuntu okukyuka mpola mpola ku ngeri gy'awuliramu naawe. Never take genuine love for granted. Totwalanga omukwano ogwa munnamaddala ng'ogw'omuzannyo. Because when a woman finally lets go emotionally, kubanga omukyala bw'ali kuta mu bwongo it's often after she has tried her best to hold ekyo on. kigenda okujja ng'agezezzaako buli kimu naye nga kigaanye. Ho basajja Everything right, I'm telling you. Right. bambi abakyala bambi Tuguma naye nga muli tufa kyovola bagamba omukazi agenda okunoba nga yanoba naye kati ebyo si by'abazungu ebiribwa ebyo munnange si by'abazungu naffe bitukolako wano ku Bafirika. Omukazi takyole Mukama yamutonda nga asobola okuguma byonna n'abirabanga atabiraba naye lwasazeewo omulundi ogwo okanyagamba yiyi bulijjo nkola ebinene talina kyakola lwenkoza akatono kumbaza apayiringa agattako bugasi ekiseera ne kituuka nga onoteeka amazzi mu giraasi ng'ettondo limu ligaleetera gonna okubeera ngakola ki nga gayiika. So that is what we are. kale bye bibadde ebirango by'ekassala kano